up our country, let us support our country, let us support our people. On this note, I want to launch the search for this Curvy Africa. Whoever wins, all of you are winners. Yes. Thank you. And as a minister responsible for culture, I'll be the first to run this race and demonstrate to others that it's okay. It's okay. It's normal. For as long as our values are protected, yes, under the curves, for as long as this pageant does not move into immorality, yes, it's okay. Giving up is not an option. She said she never met a boyfriend. And so what? What if I? What if I? What if I? What if I? Kigano supporting abanene kibachi buba tukola obutali bwenkanya so ndoza twali buzibu kintu kirungi bantu bafuba na Uganda nawo balonji mu ngeri yawe so kintu kikulu nyo bawagira era tubadde tubawagira tujja bawagira ate ekyenja ule nyo fenga bali mu sector ya tourism nti kuluno bagenda tongoza empaka za Africa yonna wano mu Uganda so kintu kikulu nyo nti tugenda kubera covered ate biggest beauty for us in Africa, that's what we value. Yensonga rwachi tubajeyo no munene na yabera no bwongo bovunanzwa mpaka sabu kabina mpaka za size eramba government musiona wali abantu abanene babalinzwa bawara kumanya ta obunene si butesobola nange sobola kubera onange value so mba government we bamara contest eno bagende bakolera abantu buli omu afude program etuka mbantu bedda nedda twadina ekirowoozo nti omuntu omulungi abeera mutono nyo nti omuntu obeera omunene obeera mubiki neŋŋamba abantu ba Uganda nti abaana abanene bana Uganda n'abaana batono bonna bana ba Uganda n'olwekyo tukirize abatono tabakiriza dda okola byabwe kati n'abanene tubakirize n'abakole mu ddembe lyabwe teekateeka zisimbulidde mu giya era nga bwe mulabye abawanvu n'abampi abatini bazze okutweyungako tulabe engeri gye tukitambuza okuleeta Africa wano Uganda abantu bajje banyumirwe balabe Uganda ekkula enteekateeka za Miss Curvy Africa omwaka guno tugenda kubeera n'abakyala abava mu nsi ez'enjawulo ku lukalu lwa Africa omwaka ogwedde eyawangula engule eno yali wa Nigeria era bagenda kujja wetame mu mpaka zino so tugenda kola mini auditions tufune representative agenda okukiikirira Uganda mu mpaka zino ati tulioke tulinde nga November 5 ekibinja ky'abakyala abava mu bitundu bya Africa ebirala batandika okujja wano era empaka zigenda kubeerayo nga 25 omwezi gwa Musenene n'aba bagenyi baffe tubaliise ku Musenene kati ffe empaka zaffe tuziyita plus size